Zula amazima wano ku channel ya Zula amazima Express wente mba nyingide unatero kulaba nga tutanya echi kuntu chafe mbande mtasakola Derek wano ku kamera vera konyo kulaba nga tukukusa Barbara kabisa alright nyongera okwebaza abantu abatulaba mu abantu abali Oman abantu abali Abu Dhabi abantu abali Qatar abantu abali UK abantu abali Sweden abantu abali Jordan abantu abali Juba abantu abali everywhere banange sola kumenya abantu abali Kenya mwasemaje ninawapenda sana wasanteni kutazama abantu abali Tanzania ninawapenda shikamo mbera umaruka kade the unbelievable guy the guy that you have found about okulaba nga tutanya ensonga zino barabara kabisa wabula bambi nyongero bakubirizo bagamba nti no kino kirwadde waliwo ekirwadde ekyo kyonna fena kye tuwulira kati kize kyabalusewo okuva Wuhan mutasikola bagambye kyavudde wa Wuhan China. Yeah, I think no government eteka teko kugala amasomero gonna eteka teko kugala buli kimu kyonna so mwezo gwo kusatu guno banange gwe tumala ko simanyi mukama katonda je kigwera yo mumaso naye nyongero bagamba banange ibintu binzo obutabera byangu you stock the food na mwezi you know mwezi guno gwo kusatu gwo kutanu luno government eyinzo okugala amasomero eyinzo okugala ibintu byonna because omuli kafe zitane buli kimu kitandize so simanyi mbera je ndo tambulira mu mwezi ogwo kusatu kuno tusaba mukama Katonda tumalize ko ne myezi ejijjo ogwo kuno ogwo kutano ogwo mukaga jone ejijja mu maaso eyo jona jituberere nungi otherwise mbera umaru kwa kandi the unbogebo guy nga bwe nkugambye tuli tuli side eza eno emukono bwe tutyo tuze okulaba nga tutanya ensonga z'omwana nkuba cheyo bambi aina obuzibu obwenjawulo so gwe ali ku program ya olwaleero this today is so emotional is so touching is so tovako tugenda kubanga tutanya nayo nga bwe nkugambye tuli kusaidize mukono kitegeeza nti n'ekitundu kyetulimu it's not so developed nga bw'okiraba nti nno you know embeera gy'olabamu nze nabagamba nti nno nze nduwo okulwanda eddembe then neewunya n'okwewunya waliwo tablets amawulire agamu agakuba ne gagamba kirabika gayoyo illuminati gayoyo kirabika agenda mu nyanja ensonga lwaki akola ebintu ebyo byonna byonna you are going to talk everything you want so abamu bakubye amawulire segenda kuwa publishing ano because mbamba wa platform simanyi abagayi ba illuminati simanyi baki simanyi bagenda mu nyanja ensonga lwaki bakola ebintu ebyo so otherwise nga bwe mbagambye I take this bambi tusaba mwena mwekume kino ekirwadde ekyazze simanyi corona virus whatever it is fena kipya gye tuli naye mwekume so nga bwe kugambye n'olwo ku mwezi guno ogwokusatu guno gwe tumalako tetumanyi oba gunagwako bulungi nnyo omwezi ogwokusatu guno ya so mubeere nga at least batugambye olina okunaaba mu ngalo kati nga bano bamutesokola nga tonaba mu musemberero so olina okunaaba mu ngalo nezitukulira ddala so wash your hand sanitize yourself batugambye bawale ebintu byebaita abamu mutu badde tetumanya sanitize nga tugendeyo zetu zirala so batugambye wekubiriza okubeera ne sanitizers simanyi ne mask I'm going to get my mask because mbo kigenda kufuuka teeka okubeera ne mask wano mu Uganda so tusaba mwezi guno ogwokusatu mukwano otutambulire bulungi n'ogwokuna gijejojija ibeere bulungi alas nga bwe nkugambye mbeera wumaruka kandi the unbelievable guy the guy that you remember but tugenda kubanga tugenda eri omuwala ono tunyinyole ensonga is it's not good nenga bwe twewaayo nti no this program is for the omuntu wa wansi so let's go together nga bwe tusabaligana kino ekirwadde ekyazze nate era nakyo tukikuba olukumi mutwe nga bwe nkugambye nti at least omwezi ogwokubiri tuguyise ogwokusatu guno wadde tugutwaliza guno atera okugwako kakande the unbelievable guy the guy that your mama owned about yeah wano tutuuse nga bwe nkugambye nti nga gemaka oba famu wantu wetugenda okuba nga omwana eyatuyise it's not good omuntu alimu we are going to hear the story now since the story is a young and dove young and dove amukuru we it's not good nsaba gwe mtu nkuba cheya tudeyo nsaba gwe mtu atudeyo nsaba gwe mtu yenanyina atulaba saba zino take note of this wuliriza laba program nebo batayagala omaru nebo batayagala chano nebo batayagala chi netwalo obudde just olabe what's happening tuba ku program efe katukome program Zula amazima nga bwe nkugambye nti nno tuli ku channel ya Zula amazima nyongera okugamba nti nno bannange
naba mu ngalo funa sanitizers simanyi sanitizers mask nazo zigenda kujja so tugenda kikwasaganya nga bangambye mbeera sinungi mwana muwala ono simanyi na wakutandikira nga bangambye nonze yampitira mudda mu bizibu bye nendaba nga kiri worthy okusharinga nawe it's not good this show nkusaba busabi sit down and watch omanye how wicked people are omanye abantu emitima emibi gye balina ku nsi ka gye baleko nyama kimo tunata weebaza ekiro kyonna tekukyebakirako ddala sitali atya sisita mubadde muyi asobolaadde okunywa n'akakyala ari bubi nnyo banaetuli bamwsista kiki kiki mukwano badde bunuma kiki owulira otya mukwano ku kacayi takyanywa kacayi yadde talina kyaliraku ddala mukulumaluganawangafetuli bamulekwa bano wewaka ewaffe mukwano owulira otya omuto gunuma omubiri gwanaguya omubiri gunuma omubiri gukuluma mukwano gunuma omubiri gunuma mutwe mutwe afiira ddala emikono nga gagikongobadde kiki emikono gyagongobala emikono gyago just check these fingers bana kiki omubiri gwesibasiba dda muto wange ntabudde muto wange afa mukuluma lubanaisiosutati kiki mukwano omuto gumuma setegeera tetukyebakirako ddala takyalya takyatuula kikinga agongobadde omubiri kiki tasituka tasituka mubiri gwekwata pulira akaaba omutwe omutwe gwona gutujja tafuluma yadde okukola kinawo okukolakola sufa amukolaawo nowekufuluma era yafulumira awo wange bannange mulwaddeanmalufeolabatonibamulekwa ndi wafe yafa nandi wafe yafa ne mami wafe mami wamala mukuluma wanowewake wafe wewake wafe nawabulaba sista yajja atya okubeera bwati kakana kati mbadde nsaba okukakana otubuulire mukwano mulabe wazuula amazima sometimes this is why I cry bwenkaaba ngaogamba lwaki mukaaba but imagine singa obadde gwe nosanga these two daughters omwana wabandi ngaaliwati but why
Lwacha abantu mwina nye mitime. Lwacho mwina nye mitime. Abantu babi mkuru umalu. Lwacho mwina nye mitime. Mkuru umalu abantu babi nyo. Lwacho abantu mwina nye mitime mivi. Tulibana ba mwurekwa. Tatu ina kwe tuvumanga kwa. Nae muto wanga fa. Muto wanga fa. Nasituka nemva ne mufundo. Zije mujanjabe. Why? Zije mujanjabe. Manange muto wanga fa. Abantu babinyo. Abantu babinyo. Tusasele kukane kuchihancha chafe. Mkwano muzibuchi. Netutunda. Muzibuchi. Saboro kujanjaba muto wange. Muzibuchi. Wanange ya kende jodani. Akukubeti. Mkwano kakano tegemezi. Sina wenga kana. Muto wange mulantani. Muzibuchi. Basawara situka. Omotwe gumuruma. Omuri la huli. Ya gumbu Umubiri gwe kwata. Tasobola kutula, tasobola kusituka. Tasana kutetwa la kufu, tasana kwetwa la kususu. Mwekole rao, neye yunone rao. Chitachimusika, chitachimusika buwechichi. Manange sibitegera chimbe, sibitegera mkuru umalufu. Sista ya jatio kubila buwe. Mana ya gende jodama kukubecheyo. Ya madana kukubecheyo. Kutula. I don't know whether we should go in the brain. I don't know. Mukuru umaru, bana ife turi ba mulekwa. Twasigala bana babiri nga bwotula. Nze mukuru oyo muto wange. Oyo muto wange. Yagende Jordani okukubecheyo. Wetukeyo. Yagenda tagudde wa akaunti. Kandi wetukeyo. Tebyali bubinyo. Nasindi kwa mwezi gwe salare. Nasindi kwa msala. Nasindi kwa msala gwe gwa soka. Ngagu sindi kirani. Ngagu sindi kiranze kwa kaunti yange. Katina ina akaduka. Ngabu wabi manyi. Ngabu embera ne nkole chikumi. Ngabu mwanyi mtu ino kwa wango ina mwe chikumi. Mana ya unagenda. Kaka na taja kufa. Taja kufa. Mkuru mama. I'm going to go to the house. Ngakembera ko ninjya mu kikumi naye kari kagude kaumanye mesi mesi nange banaye kari kagude asindi kwa mwezi go gwasoka ngamba kangu koseseko njaguzawo ariko mawo nganaguzawo nene wola sente za muto wange Nenzi zako mukaduka. Zeri ya kusindikide. Zeri nsindikide ku kaunti yangu mwezi gwo gwasoka. Waita akasera katono nyo. Wamugamba. Wamugamba bwaliye kona sente. Nasoka zuko zisanga simuganje. Nzenzi ko sana inga wali bila ndi bana zizaho. Samu. Teka mukaduka. Nenzi teka mukaduka kange. Nkuru umaru. Mwami umaru. Waita akasera katono nangu bilako. Nemunyonyola nemuga muto wange nafuna mu buzibuzibu nga bwetaaga ku sente nemunaye sente zona zeyambisaako sayagala genda bweru nga tewaliwo sente ziriwo mu nju sayagala kwewola bweru nemuga nengakanzikozeseeko njazizaawo kuluma lwe namugamba yanyiga yanyiga Kale ya nyiga na ngambo inzotia. Inzotia kukozi sasende zange za katandika. Nagenda kubona wona mbevulu unji. Katuota andise kwe sasende zange za sose. Na kwe sigantia. Tezi nadako nozi kuma. Yengu wa himu binyo. Uya gara nsirane usiranyi. Nemugamba neda. Sazi jihomu binja zizawo.
nagamba mpose bubi nyo mazemu omutima ogukwesiga kati nadamu nti okukwesiga nti nsindika sente zange ddala mukulu wange oli mubi nnyo twasigala babiri nagenda n'ojoda n'okubonaabona nsobole okuba obulungi nsobole okubaako nange kyenekolera ng'omuntu mukama nyezizaawo tonyiga tonyigira nagenda okulaba nga takyambuuzaako atatakyankubirako yadde yadde okumbuuzaako engamba omwana ng'asirise nnyo nga takyasindikana sente ze nga tasindika myezi negigenderera gumu ebiri esatu ena etaano mukaaga musanvu munaana mwenda kumi nga takyasindika sente ze atomubuusaako ntino sente oziteekawo nga takyankubira nga takyankubira kati munaali nembeerawo neŋŋamba oba muto wange yankyawa nga tetwasigala babiri ng'omutima gunnuma nenga singa obasaazeewola nenga obasinga saamugamba nga byonna binnumiriza mu mutima muli nanumalu nali ndyawo muto wange naakomawo okuva e jordan nasanyuka nasanyuka mwami umalu nasanyuka nga amulabyeko ng'era ng'aze jendi olwo yajja ewange n'atuukira ewange nemusanyukira nnyo katali bubi nemugamba okyali mulamu omwana wa taata omwana wa maama okyasa nenga tokyambuuzaako nagamba bireke nemusanyukira najja ewaka netubeerawo naawo sooka naawumulamu nemuwa ne kacayi ne kulanki naalya bulungi teyalina buzibu netwebaka enkeera mukulumbalu mwami umbalu natandika okunyumiza obulamu obadde butambula ng'obadde bubeera nanyumiza naŋŋamba eyo jordan gye twali nasisinkanayo mukwano gwange mukwano gwange nga bamuyita kulowi nenkwatagana naye naabeera best friend wange nnyo naye okusinziira kyewankola nemwebuuzaako nemugamba kulowi nemugaba kulowi sente zange njagala kubaako wenzisindika nga sisawo yakugamba sawo zo yali mulamu bulungi yali mulamu bulungi ng'anyumiza nanga asinkana mukwano gwokulowi kukye namukola namunyumiza nina sisita wange euganda mukulu wange amusindikira omwezi gwange ogwasooka nagukozesa yagukozesa nengwamu maanyi anyumiza kati weyamunyumiza namugaa tofaayo tofaayo viola viola tofaayo mami wange jali e uganda naye nange mami wa mukwano gwe mami wa mukwano gwe kurowi namugamba mami wange ono ye viola ono ye viola ono muto wange ye viola muto wange ye viola yevayola yevayola nze moriini mwami wumalu nze moriini nze woriini muto wange afa mwami wumalu muto wange alumwa peini nyingi mu bulamu bwe alumwa afa afa mwami wumalu afa awulira omubiri nga gwakalambala awulira omuliro awulira omuliro omutwe gumuluma takyasobola situka yadde okutambula yadde okugenda okukola susu amwekoleraawo naye yononeraawo mwana wange muto wange teyandibadde bwaki teyandifuuse bwaki ate si yandibadde wa ddembe yandibadde n'obulamu bwe mwami wumalu mukulu wumalu simanyi nakyakola munange anyumiza anyumiza ekyatandikira kankunyumiza ekinekimbe kwe kyava anyumiza
asisinkana kulowi yamusisinkana yamusisinkana ejodani anyumiza nga mulamu nga talina kyakimuluma kati nanyumiza yasisinkana kulowi namunyumiza kyenamukola kubanga nakozesa sente zewe naziwa mamiwe zinamugamba nina mami wange ajja kuterekeranga se namugatofayo nina mami wange Uganda nange kwenteka sente zange nawe tandika okuteeka okajazitereka jazikuuma tujazisanga tukolemu ebyetwagala nange ndyeno mbonabonera kuba bulungi era mami wange namwesiga era teekooko nange kwenteeka tujja kudda e Uganda tukole byetwagala tukole ebirungi byonna byetuyayanira namwesiga namwanga sente mukulumalu ono naziwanga kulowe muto wange fayolani yesiga kulowe namugamba amoli mutufu natandika wange okuteeka ku sente za mami wa kulowe ku kawunti nze nalabanga nga takyasindika ku zange emyezi gyali kumi nga tankubira nga tasindika ku kawunti yange nenebuuza kyalaho nga sikimanyi kati mukulumalu we yajja nga binyumiza binabinyumiza okuva ku kyeje baali e Jordani kati bwatuuka wano ngangamba munange bwotaali byotamanya nasisinkana mukwano gwange kulowi ebyamaze bikunyumiza kati kyekyaddya ku mukwano kati nadda nangamba njagala kusisinkana mami wa kulowi bampe sente zange kulowi yali amulagiridde gyewaabwe bali saidi zemaya Maya mpaza ili kumaulugudo chi? Kudo mwe Masaka. Masaka Road. Maya isi Masaka Road. Masaka Road. Kati, na agamba kangende ndabe mami wa Chloe. Ambe sente zange. Ne mugamba te wali buzibu. Genda kuwe sente zo. Okoreyo wa ya gareda. Era kye kirungi. Obanga wa savinga. Echo kirungi nyo. Nga muwerekerako nga ngamba muwerekereko. Nga muwerekerako. Ewa mami wa Chloe. Maya. Kulugudo lwe Masaka. Nga tugenda. Twasanga yo Chloe. Chloe nga tusanyukira nyo. Bane nga nsanyuso balaba. Banange Viola wakoma we Uganda. Kulowi ya soko komawo. Ya soko mto wange kukomawo. Katine mto wange na amala naja. Katati weyaja na atu ukirie wange. Kati mugenze wa mama. Tugenze wa mami wa Chloe. Tusanze yo Chloe. Chloe atusanyukide. Era asanyukide nyo mto wange. Banange Viola. Watuka de Uganda. Wazeda. Bana nguo la bikabulungi. Banange nguo nyirira. Kati nagamba banaye nange nakomyewo naye sigenda kuwisa kulowi njagala mama wo badde nkimye sente zange ampe sente zange nsobole okugenda nkolemu ki nkolemu ebyenayagala edda njagala gula poloti nzimbako ne ku nyumba nange mbeereko n'ewange kulowi munaye teyali mubinga munyanjulira ono mukulu wange ono ye kulowi mukwano gwange abyanjudde kati njagala tutuuke ku sente njagala nnyo okumanya omwana ono yatuuka atya okubeera bwati kati otutuuke yalo mami wa Chloe Chloe ng'atugamba mami we taliiwo mami we taliiwo yafiiriddwa ssengaawe naye mu nnaku bbiri ssatu ajja kuba akomyewo mukulu w'omalo tetwali babi muganda wange n'aguma netukomawo ewaka ewange tetwakomawo ewaka ewange ne muto wange ne wayita akaseera era nangamba nange mukulu wange kangendeko mu bakulowi osanga mami we yakomawo funa sente zange kuba kyentankumezaawo e Uganda kola ebyandeese kwanza anina byenkola leero sigenda kuwerekera emikono nga gibambala okukawei bwatyo bwange yakakanyala yakakanyala mukulufalu yakakanyala mubiri gwonna wakalambala wanange muto wange tokabosikirungi okabira omuntualiaaaziga mami mutowange sibate bwe yali wadembe nyo banange yali wadembe banange banaye twakola ki mumaweseno ngambi nyo nina gwe twavuma ffe tuli bamulekwa tulaba abaana babiri nga bwotulaba
sina chasikoze pano omaro sina chasikoze katuna ne kukibanje cyose wano mugenza bene yabiganye kati ah kati njagara nyo kumanya sese kati ngadawe sarwa kumanya lwaki kugundi ali bwa ngadayo ngadayo wa mami wa mami wa kulowi kati eranga kulowi go sana yo kulowi mera kulowi nga mubusa buza munange vayo na mami simutegera inaku zina kukuta kati inaku zinonga bilitani wa wani waka era simanyi na wali kati ngoli mukwano go ya muganga kulowi ya gamba vayo kulowi era ya gamba Viola na gamba simanyi na bwali kati na yetu mukubireko obali wa na munange muto wange Viola nga akubirako mami we enamba ye kuroi yali ajimwa te yamukwata mami wu marute yamukwata kati nga kulowa mugambo bali bize obali bize bambi muto wange te yali mubinga akomawo e waka erogo mrundi gwa kubiri tafunye sente tafunye sente kati ngakomaunga ngama mukuru wango manyi koyo okumbuza abuza koyo okumbuza abuza era bino bintu bisana mu mateka baba banyamba era mperekera ako ku police ntetwaru awunyo ngamuwerekera aho ngamba still sibe nkanya so heartless simanyiru wachi you know kona kwote mwana womu kutu uyo ze kati soko mbulile na kugamba antino mkolechi mugena kupolisi wano tuli mkono mwami umaru kati mbuza netugenda kupolisi ya mkono wana chitundu era wana polisi ya mkono yebatuwala yetutuwala netugenda yo netutuka yo sister wange na agamba polisi saba munyambe waluwa mtu kwenda teka wanda teka kukaunti ya sente zange mami wa mkono gwange neburu wengenda yo bambuza abuza nze simu ina kwa buzibu njagala sente zange chechoka polisi teyarimbi mkulu umaru ngetambulira ho nga jiwenda giriro ngegenda ewaro wara kulowi tebali baringa basanga yo kulowi ne mama we kwechali awo nga baba leta babiri nga baba leta babiri kati nga muto wange nga atandika kugamba kicho kiba kimusunda bweji ki sibitegera yakalambala sibitegera kibe tutambude naye tebakiraba tebakiraba buli wamu tebaba bakimuluma naye bwato bwabeera talya tanywa nechai wuna munywere deke emyezi nga meka banange bananywa kwa kumata nuko kuchira so muleke muleke tacha sobola mira muyiwa yobote tacha sobola mira muwa muleke ani kuma tacha sobola mira yadde muleke tena charya kati ba njagala nyo kumanya sina ba kumanya lwachi bayo tukenda ku police tukenda ku police na muto wange Viola na bare tamani wa kulowi ne kulowi kati natandi ko bagamba mumpe sente zange zo sibali nako buzibu mumpe sente zange muka sente zange nze kati ngabasaba sente kati wabata wabasaba sente nga batandika okumuwa kumuvuma n'okumwanukula bya simanyi nga batandikira okumuvuma tetebote bamanyi nga bamugatte bamumanyi lwaki abeesibako tebalina na sente ze nga bamugatte twesibako noonya ekikaakyo nga bamubuuza omumanyi omanyi gwambuuza sente wewandabyeko sente kizombuuza nga bamwegaana sente yaziwanga buwi kulowi yaziwanga yaziteekanga butesi ku kawunti ya mami wa kulowi kakati resiti ziri wazono zeyalina kulowi yeyazitereka tebazimuwanga ono tebamuwanga risiti yabeesiga bwesizi ono kati ono kulowi yeyateekangayo sente ono yawanga kulowi oba kulowi yeyateekangayo kulowi naateeka ku akawunti ya mama we kulowi naateeka ku akawunti ya mama we ekitegeeza kulowi yasigaza risiti yayina na risiti yayina na risiti za sente za muto wange yazirina kakati kati bwamala omugande ebyo ki ekyaddirira ngati nga batandika okumwanukula nga bamugamba tabeesibaako ndiawo ku polisi naye byonna mbiwulira nga bamugamba twesibaako noonya ekikaakyo sente kizootugamba ffe tumanyi sente zoyogerako nga batandika okumwegaanaganaawo nga bamugamba ebiwanvu lwaki otuleeta ku polisi
narinze ko ku police yadde kugombolera no buchanga nzaliba nga mama ya gamba kwati mama wa Chloe mama wa Chloe nga bakuvumba nyo nga tolina mpisa yiwa zaliba wo gweyova wo kutwesi bako tatulina na sente so wacho atumanyira wacho atuswaza nga mutowa nga tandi kokawa Mamuwa tani kwa ukaba Nenye mamuganda wange bano webaina sende zange Kwena teka anga sende zange Yamare miezi kumu ingata sindika sende nga teka kumutu kaundi ya mami wakulo Kati wabama loko ogerevi gande vyo checha dirila Nga mamu kori mila Nga bata nga mamu fumami wangu Totu manjira Mbani ya wakulima Oyo mami wakulo wine kulo wine kulo wine Mgamba tia njaka nanyo manjiri gambo bia mgamba Mgamba totu esi wako Nonye chikacho nesa nesa yogo lako tatu zimanyi Iwa jotu siriwari lako Omwami ono kufawa na manjira Ya muliba hawa mwe Ya naba zara Kati nze ondua la kupolisi Ocha nazari kwa sigana la kupolisi ya deko gomborola Ontumide polisi misare ya nange nseraba Yangu mpye udengo nswazi za zeteba nswaza oja kula rechina kutuka ko utaneso nyue chigamba sende nza sisi manji todanga muko wagira kusende nza sinache manji cha sende ate maana goma jitenyo dhali ya nemu kamwa ngeenda kukwa reche nishori fatuwera videmu na kuzinu ogeenda chikuwa sake mikono jebili gapo ni mina mto wange Mungu merunga kwa imina mtu wangu na nangia ndara Na mtu wangu wabakayanya Mumpe sende zange Zisiba inakubusu mumpe sende zange Nga wana mwegana Nima mwegana nyo Mugena musoke mkwechi mweso tinge Kati mkutugo wawo Nga ngama mtu wange banda chichichino Nga gama nga sisawara kuguma Sisawara kuguma Sina nina chendi kumprene poresha zimeze Nze njagara sende zange Kati mkutambu lao nga tufa kupolisi Mami wakuro wina inaja Na kwari mira mtu wange Na mugamba sagara kumanyira mrundi nogumu Elato chidanga muko marero Atena sija kusonyua maana gwe Chogendo kutuka kwa genda chiraba Kati ya mufuta mbude mvudi Nga tufu getu dene waka Nga tu dene waka mna imamu Mami umaru nga tu dene waka ne mto wange Ngari muna kunyinji nyonyo Nga nangangu wase naku Mwurine ngama Singo basa kwa takusendeze Kati olo mutu use waka Yatandika diyo kuvera wati Tutu use waka Tuvera uko Webuzi wane tuwebaka Kati wetuwebaka Narua woku zukuka Zawera sawa tanu nga tanaba zukuka Ningamba mwana wataba dechonu Ningenda ne mchechingako Ne mkachichi Nangamba mpuriru mtuenga gunzi towa Mtuenga gunuma Ne mkambo wa Nguwe koku panado Ne mwa koku panado Elati ya zuku kakoro Koro ya zuku kamami umaru Na mwa panado Na gano kulia Na gano kunwa Na sivanga yebase Nangamba mtuwe gumuzi towa Mtuwe gumuruma Sabi tegehera Nembera unga sitamanyi na chakora Wa mutu wala mutu wala mudu wala Nebi nsobo Orunako ruadako Netufuna special Nemutu wala kwa Nemutu wala mudu waliro Bamukebele mamuje kwa umu sayi Tulabe chichie chimuruma Bamuteka na musikani Tulabe umutu wa chichie Chichiche basu wala mudu wali Tebaina Mami umaru tebaina Bamukebele Bamukebele Mamuteka musikani Mamutani kukubela mwati Mamuteka musikani ngateba inachebalaba ni wagambo mtuwa gulifaini Nibamuteka musikani ngateba inachebalaba Nibamujakuwa musa ingataina na musujia Nibatugamba tebalaba murwade humuruma Mami umbona nibatugamba tebalaba murwade humuruma Nituweka tugamba tukwazi tutia Ingamu mtuwa kutujasibu ya kukakana Oba Oba enyonyi yakujiranyo yakuyuyanyo etude waka ngatabaina chebatu wadde yadde dagala yadde chichite baina urwade bebalaba etude waka nabera bera unenga tali fine ngataina na manyi ngatajya bulungi tanywa bulungi mwana umaro netubera wo chine chize chikura mpola banange agenza gwa mama nyimpola Agenza kwa mama nyimbola Mbola mbola nga kuhomulara Kati Na kuzina awuri lwa mwuri lwa nga mwonji mwuri Awuri lwa mwuri nga mwonji nyo Omutuwa kumuzitu jira dara dara sana kuja wawo wari Kati ya kala ambalo mwuri Ya kala ambalo mwuri nga kuhomulara
Mulava Karambaro Mubiri. Yakarambaro Mubiri. Never nine, my own mother said no bino. Mutawange, Mutawange, Bani Muleka de Dembe. Banange, Mamuntaro, Mamu. Such as Sabawiyam, Chachoka, Mutawanga, very dreamy. At the Munga Wayari. I don't know what I'm going to do. Tutunze ne ku kibanja kyaffe sene baziridde naye era takyuka talina nako kyakyukako yadde buli naku yeyongera bweyongeza onogolaba yali munene akoze aweddewo tosituka talya tanywa tatula yakolera susaabo byonna abikolera abo naye munange n'omwami wange mwami w'umumaru gwe tuli mufumbo njagadde kikubuuza ekyekibuuzo nimufumbo mwami w'umumaru nimufumbo nimufumbo yanina n'abaana bange basatu ne muto wange byafuuka bw'ati n'enkomawo wano ewaka mwami w'umumaru wano wewaka ewafa wakitaffe kati bazaibo baliwo baafa ne mama baafa mami yafa ne dadi yafa twasigala babiri nga bw'otulaba naye muto wange afa tugezezaako okumutambuza ngezezaako omutambuza buli wamu bigaani tebalaba kimuluma sente ze baazirya sente ze baazibba twatunda ne ku kibanja kyaffe wano tewali kikyuka tewali kikyuka bayola wane maama olwandiwadu I'm going to go to the house. Siyagamba tafuna nyo nayagezeza kujanya na mtu wange wanatupiganye mtu wange agenda banange sijatenjerama This is too much. I'm not sure if you're going to be able to do it.
Mandi tuweze mune tuliba murekwa. Uda mwa tulaba tuliba vili. Yatu ino gatu halitufu mjeku. Naye mkwa, mama wa mkono kwa kuro wibana ke. Hatu sonyiwe. Mugezi za mkwa kukwa. Hatu sonyiwe. Kwa kuro wii. Kwa yogena ho. Mari Maya. Mari Maya. Kita nak jenak ke wabah. Mari Maya. Aji fanya solusi.
She's going to be okay. She's going to... I'm going to fight as I've been fighting. Human beings, why? I'm going to go to the house. I'm not going to be able to do it.